wabula lulutedde yongera kunama wabula ate oyagala kulowoozesa abantu banyiigire oli eyakukwatira mbubbi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oyagala kulowoozesa abantu nti ye mubi eri abantu era bakyaweeye tetusobola mmukyawa era nkimanyi ne bannayuganda bagezi tebasobola kumukyawa olw'ensonga mumusaasire wabula twongere mmwebaza nakwongera mmusabira abeere sitongo kuba kyo ekimenya eggwanga lyaffe lino ekimenya eggwanga lyaffe ekisingira ddala bwe buli bw'enguzi n'obutawa ddembe lya buntu kitiibwa bwe kiba ng'ali mu buyinza ekimulemye kulwanyisa nguzi kuba enguzi eriibwa bakyaliibo tebabeera bali abantu ba bulijjo wabula kyaliwo ow'okukido yali enguzi kati bw'oba tosobola kukwata kyaliwo ow'okukido wano gw'oyagala ennyo n'omuwaayo ng'abbye kitegeeza tosobola kulwanyisa nguzi tovola bambagamba twongere okusiima His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti waakabi yakola okusalawo ffenna gwe twatya era mulabye bangi ng'ebigezo babigwa kuba essaawa zino eggwanga lyetaaga muntu bw'atyo olw'ensonga ekiremye oli kukwata bali ba nguzi kyokka ng'enguzi yezza eggwanga emabega kyokka ng'enguzi eriibwa bakyaliibwa ab'okukido kati bw'oba tosobola kuwaayo mpuuga ng'omukwatidde mu nguzi ani gw'onoowaayo kitegeeza omukulembeze bw'oba tukuwadde tesiti yakuyita bibuuzo bya bukulembeze ng'okitegedde bulungi nti ekiremye ono kwe kulwanyisa enguzi naye naawe bw'otulaga nti osobola okuzibikira kyaliiwo oba ogudde tovola bankugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa Uganda eyalondebwa abantu 5 yasikowalinze dda yasikowalinga dda ebyaddala yawangula kuba ye mukulembeze gwe twetaaga bantu bangi bakimanyi nti mpuuga yabba ne bagamba ati yabba kinene kuba bulijjo babba n'ebinene ebisinga ebyo kati omukwatira otya mukana akavako kokka ate n'omuwaayo nedda tulina kubeera kyakulabirako kubeera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu singa teyawaayo mpuuga nkubuulira ebyaddala singa ssaawa zino ffe tubukuta singa ffe be bawaayo ng'ekizampo nga balaga naye tukakasa eggwanga nti tubasinga okulaba tubagamba mwana abo babbi tovala ne Muzeyi Museveni agugumuse akugamba alwanyisa buli bwanguzi oba okitegeera so onalibwa masaasi mpugu obubaka bwenyinza okukuwa toyongera kukozesa bannonsobi wadde wabategekedde evvako naye towa bakyaliibwa olusozi luzibu kuba olwaleero obadde wadde bakyaliibwa olusozi oluzibu ng'olwo lwakuba wabateereddewo evvako nti kujja kusaba ng'oli akitunamu n'agamba naani okugenda okusaba naye wategekedde mbudde bukyamu okusaba okwo singa okusaba okwo obadde okukulembeza weetonda ndowooza okyalinayo chance yeenenya kuba buli lunayongera okukipika kigenda kutuuka kikuleetera ebizibu kigenda kutuuka kyewunoona erinnya lyo wadde ogenda okugwamu ekitiibwa naye tekinnakuggwamu nnyo nze nga nze ku ndowooza yange mbadde nkugamba gusale manya ekyokukola ng'omukulembeze naddala bw'oba ng'oli munnabuddu tolaga mpaka waliwo abantu abakupika naye ng'ebiseera ebisinga bakupika kukusuula jasiti olumutuula olowooze kale ne woba oyagala kukulembera abantu ng'onoosobola okukwata abali b'enguzi nga gwekennyini ogirya gwe katunulemu naawe kennyini otugamba gwe ekituufu tokimanyi jasiti olumu mubeeremu mwana so bannayuganda ffenna tubeereko jasiti mpuuga mumulabye ne byakoze ne lizaati zaafunye kakasa awo waalisinzidde n'ogamba mpuuga y'oyo y'oli owaaluli oba jasiti kwekaza togenda maaso nakwekaza jasiti manya ekituufu naffe tumanyi ne towa bakyaliibwa okusalawo kuzibu tonyiigira bakyaliibwa okuba bangi tebazze kigenda nakukuleetera okulowooza nti tebakwagala